Ani oyo? Bangana okugulira abantu besimanyi. Kanywanyi. Kanywanyi. Okora kiwani? Kanywanyi. Okora kiwani? Bana kanywanyi yingira. Kwi. Bwe kanywanyi. Ngonyiridde. Kanywanyi okola kiwano? Ani yakuwa omulimu? Nze asirikali wawano. Gwa sikali wawano. Bana. Gwoyita wongo yingira nakuraba nengamba bogi nange nesaba muri. Bampano muri. Oli asikali? Wano. Mukama oyo ono. Tukolera bosi yomu. Kati waddoza ani ali ku gate? Tabiriyingiriza nnyo. Waliwo ali ku gate? Nze nja kubeera bo. Nze ndi wano asikali wawano. Kikigwi. Kati kyekikulese mu nju asikali abeera ku gate. Leero nakulwa abakozi semubuyita mutamu gwasomako oluzungu luwerawerako. Asa. Ogamba ki? Ni bulungi. Onyiridde. Ogamba kikanywanyi. Onyiridde wano mazima. Gwe obulamu nkubuulira eno bwatereera. Wenna onyiridde kirako olya ku bikoko. Gwene bosi ono alaka takuyisa buli. Ani? Bosi wano mukyala wano. Anti gwaludde ng'omukolera tomumanyi. Affe tubeere limu. Nawulira mbu yafuna muzungu. Yafuna muzungu. Era omuzungu oyo tabeerawo wano. Era ebiseera ebyo ndowooza omuzungu teyaliiwo. Nze bampeera omulimu. Wangi? Oluddewo. Tukora. N'omukazi kikaaki? Omukazi alina byakola oyo. Byamu byabakyala. Sibitegeera oba naffe abasajja atukolera. Sindikumanya. Ab'omukyalo bagamba ki? Kye bali balungi. Mwana ffe tuli eno tujooga. Nanti era olunaku lw'abakozi. Taliiwo. Kankubireko abooli. Abooli. Alo. Tonayitamu. Laka abooli. Abooli yani? Kaganda kange. Kali mukyalo. Bagambe tuli Kampala tuli mu kunyumira bulamu mu bagagga. Alo. Abooli oliyo? Yono gamba kisaniiwe. Wabuzire mbweno. Nange omala ompekubire ku maama wange. Ndi aho ne mama Brighton. Tukola naye. Dero olunaku lw'abakozi. Naye aliyo agumire. Okay go. Ngweza ku mama Brighton n'omumanya. Njagala kubira maama wange. Okay. Kale turo ego. Oyogirako katono. Katono njagala kubira ku maama wange. Omanyi namba ya mama ogisome. 070 68 68 era 45. Tomarake ya time one. Njagala kugamba nti maama tuli eno. Twesanze eno namunyumizaako nga tuli mu kyalo. Hello maama. Munnange nafuna omulimu omupya. Ndi eno nkolera mugagga Dinkins. Gwe nkole mukazi yawasa omuzungu bagagga nnyo. Naye olwaleero naffe tukeewaddemu tuli ku Labour's Day. Lunaku lw'abakozi nga ffe ewaka wano ewaffe. Ate si yalutuwadde ffe tubeewadde. Anti ngenzo osanga ono mukwano gwange Kanywanyi twalabanganako dda kati musanze eno. Tutobye twaliwo nga zikoleera ng'era zikoledde nga weetuli. Maama omwana wange ali atya? Omwana gy'ali bannange mumukuume. Ndi eno mu bazungu balina ssente. Ngambe tuyoora. Akubuzeeko wuuno yampadde ku ssimu kubuza ku maama wange. Amanyi olulimi lwaffe? Mu Luganda. Maama kandugire njadutiisa. Ejebale. Tuli eno tukora dero olunaku lw'abakozesa lw'abakozi tukora. Ffe tuyoora. Omugaga waffe yatuwa eddembe. Tukora. Toyogera nnyo si maama wo. Sijja mugamba bigambo. Maama siiba bulungi ffe tuli eno tunyumirwa. Muri ku bikoko wano mulya. Entebe oziraba? Entebe oziraba? Mutuufu obeere n'olususu. Abakozi we tweyagala nga bakama baffe tebaliiwo. Dakuba firigi ng'agisibyeko ebisumuzo singa ne kasoda tunywa. Naye nno firigi olowooza nsibe? Naye era kale. Omulako mpola. Nanti mwali ali mu kisenge eyo. Ekyalo tekibiikamu. Sooka olabe mazima ddala. Laba enyirira. Sooka olabe.
Kanyonyi kyukamu. Dawa. Kyukamu. Mutufu. Cheche. Sawa nsiba. Ebintu cheche mbera kati. Zina mu stamina. Toyeza na gamba nti. Zina mu stamina. Mu butufu. Jangu plage. Twayagalidde mu nyumba y'abazungu. Mu butufu. Dikenza nagenda okujja. Kabatina tutuse. Kituufu. Nayenga obulamu bugamba kikanywanyi. Obulamu enkoko ku gate etuuka. Biki byokozeewo mu kyalo? Ffe nyinayo obute bwange. Abaana bakatya omukulu agenda mu P4. Omukulu? Kati njayagala ki? Era nze kenfuna akasente. Kesita nfuna obusente bwe ndagala. Mu kyalo bajja kunnekangireyo. Mukama ebintu bikyuse. Ebintu bikyuka. Nawe defunayo nawe omusajja. Nze kati nakyuse dda. Obulamu bwakyuse. Tebijja. Kati onaŋŋamba kyono. Mutuufu talina kyayinza kugamba. Tayina. Mukama wange aŋŋamba ki nga ndi bwe nti ajja buzinga ayogera bitategeerekeka. Ayogera olusozi. Mubuulire kuzunga n'abutawo obuseera mu ddiiro mu kuzunga n'abutawo buli kaseera mu ddiiro. Sibitegeera. Azunga n'obutabo. Oyinza okugamba musomesa oba asomesa ki? Era yeffe. Yeffe. Efaanana eti. Mama Brighton. Ndi mukozi. Nze kanywanyi maama. Nati lero etuli wano. Lunaku lw'abakozi maama. Gwolina kubeera. Ku gate. Wano gate eri wano. Nze ku Mama Brighton. Nze kulaba kanywanyi. Kanywanyi abeera wano mu ntebe naawe obeera wano. Ono yansanze eno gye mbadde. Olwaleero lwakumeka lwo. Olwaleero lwakumeka. Bannange. Okyanga tukombooza. Omukola bane amagulu muwanise waggulu. Kyokka ndi mu kisenge. Leero lwakumeka. Basani. Obibulira simanyi. Ono omusajja yange. Ngasikali wawa. Mama Brighton. Wangi. Okola ki mu ntebe? Siina tula mu ntebe. Nga bw'obadde otudde ng'amagulu owanise eri mu ku bisenge waggulu mu siidingi. Bannange. Leero olunaku lwaffe. Naye mwe abakozi muba waako ddi olunaku olwabwe. Omwana wuno akuuma ku geeti okuva January paka January. Naye temusobola muwaayo yadde olunaku n'olumu. Naye ffe olunaku olwaffe lwe tufunye ne tugamba katweyagaleko. Sirikako. Namwe muleke naffe twogereko. Kanywanyi tosiiba ku geeti. Mbadde situlanga okunda mu ntebe zifaanana bwe ziti. Webali omukozi muwe ku budde atuleko mu ntebe azifiiringe. Awanika amagulu waggulu. Kati wawanikayo abadde asiridde. Kati agajezi badde. Leero nyambadde n'empale engabojja enyirira. Teyina nyambadde ne stock. Si mukyafu. Siri mukyafu. Ogenda kukola ki? Ngenda omukozi. Naye abagagga si bantu. Abagagga temuli bantu. Abagagga temuli bantu. Brighton ntyaka engoye zinaye ziyinza okunyumira nezambala. Naye madamu oyambadde ka dress. Oyambadde ka dress akalu. Enamba yeriki. 070. Ngenda kusasula onviiri. Kansoke. Ogenda kunsasula? Ngenda kusasula. Kale. Bwe mala okusasula okwatirayo. Yewa. Mata mulete engoye zonna. Lete engoye. Kale zirete nkukyapule gwe bagwa gumpa. Mama Brighton. Mugenda kunfugira wange. Anali serious ayagala kutugoba. Ayagala kutugoba. Ogoba abakozi nga ffe. Musaaga. Katana namugulire eggeeti yezitowa. Eno karantini basikayi tebalabika bagenda mu kyalo. Musooka neekalizaamu bwe mutyo mmwe. Mwaba mirimwe. Madamu kakati nzembadde. Lindako okubira polisi. Lindako okubira polisi. Wali aleese polisi. Muganda wange omusirikale goba okubira. Atunone. Kubira muganda wono omusirikale. Mukulu no bagambye bagenda kumutikkira. Fuluma. Kyali kwadde n'okuseera.
Kebera mnobe ebintu byonna biri mu. Nze bango abampaddeyo ennaku. No. Tokera bukezi n'ogamba tifuluma ogende. Okolera bw'otyo. Ate n'ekirala bagamba Kanya, bw'oba fuluma. ogula omukozi omuwa ebbanga n'omugamba nti ngenda Ona- kuba tofuna omukozi omulala. Bw'oba ogoba Genda. fuluma sooka omusasule sasula omwana w'abandi abagagga mugoba abaana nga tembasasule sasula omwana w'abandi tabesimu yange. sasula omwana w'abandi anti sooka nze bamala kunsasula nze bangoba nga tebansasudde nze mama Brighton kozi nga sinze nassali Some namba. eki Ekegwego wali oteka kuya MTN ne Airtel zombi ozisaako nendyoka nva wano kinkanyi bayisawo. tovaano nga tebakusasudde tovaano nga tebakusasudde Maka abantu tubakolera. Mufulume. tufulume waggwe Kati nno kano akatalaba. tolaba maama omwenyini yatugamba tolaba ate gwe naawe oli ku bantu Kakati mukama wange nzibaza. Olaba emivu gye nali nkugamba. tekyaki Weegase ne wa geeti, muli wano mumboggolera, ninga akaana kammwe, really, Kale nze nsonyiwa. saagala kuwulira nkyadiringa n'ono, Nze kale nsonyiwa ako kati. nkyadiringa naggwe, naawe. Tugenda kuddamu kukola buvuyo. Tosobola kuwanika amagulu mu ntebe, ndi mu kisenge, muleekaana, mwanamanamu kubanga le birthday. ono yandese Kayinza okubirabe. ono Ono. Kubate kwogene muvumbi. ensonyiye nze bwetyo mongobera ki abali bayinza kungoba Todda, fuluma, sente zo zikuwadde ku bwenkubanja sooka ompeeza nge Nange mmanje. fuluma banaye mumugulire olwo. Mami kati nze Fuluma, Mama Brighton. oti Ewaffe wala oti genda ku geti omuyambyeko. oti ku geti tokalubiza leta embreza tokalubiza nyo mukama waffe madamu akwatako nfa naye gwe oti gero gye mu yunifoomu oyasaanire Margaret, otegeera bulungi. Otegeera bulungi. Sikusanga nga muli mu kunyumya n'oyo gw'ogobye bw'otyo. talina magezi Ne ababiri mu ntulugu. oyo yazze wano n'abiŋŋamba nze wali osanzeko mu ntebe zingantula mutenzi manyi ntebe ozifaanana nze nsobola okugula entebe ewaffe tulina entebe abaana bange tebatula nkona mu ntebe naye anti nze oyo wakali abeewa mmwe naawe Margaret, wangi mu ntebe oli akuwaludde n'akuteeka mu ntebe wano. ani Olaba emivuyo gye nali nkugamba. naye gyo si mivuyo Kiki? kolagana omukozi akolagana n'asikaali nga naye bw'okolagana ne muwalawo Nga bwe mbasanze. Lwaki temwabitiibwa bantu? Ensi mwe mugiraba mutya? Margaret, kamama kaleke kakole ensi kanaku mugiraba otya? nze ndi mukyala munaku Omunaku yatamanya nti bulimitisize. nze ndi mukyala munaku kati nze nina kaki Kale nebutuna n'enkusaasira. nange okunyira n'enkusaasira ng'ogenda kugoba omuntu bw'ati omunaku kati gwoba otya omukyala omunaku katonda agenda Naye kukusasula atya ng'obadde ano ng'ondeekaanira. Tobadde ano ng'ondeekaanira. kusaasidde ebyo ogenda osigalamu wano nga siri Watusanga tuli kuki? nga mulaba tv nga ng'entebe zonna zonna musanga bupiira buli eri Kati buli mu oda, buli mu oda. Ne wali bw'obadde otudde. era nsobola okukatereeza nawo mba nkatereeza ng'oŋŋamba nti nsobola nze nno nabadde nteesa Margaret, zino entebe tuzikyuse Margaret, mbadde nkusaba. Genda weebake ffe tukukolere. mugenda kunkolerera neebake buke mukole Olye. neebake buke mukole nze nga lwaki sikola wano mufuuse maama wafuuka maama ngenze Katonda yatonda. mukole neebake we kale N'omukala. Celebrity track.